mere bugaga ubona mugatari ko mfufu nenads somesa balimi abasobole okuva kunima etunulira okwekusa bade kunima esobola nokuba wensimbe Lelo mumbozi ya feya mere bugaga tutandise okukulaga engeri gye balundamu enkoko okuviira ddala nga zaalulibwa Monama Jeffred Kasibante takoma kukulima nyanya ze twakula zo lunaku regulo choka na iya yalula n'enkoko Ekyuma kye kisangibwa kamwokya ku Mawanda Road wano mu Kampala nga yaluza nkoko za nyama ziyite broilers Agamba nti si buli jinti lyalulwa wabula gagabiikiddwa enkoko ezibeera n'empanga gokka ge baaluza Ne tugateeka mu kyuma ekyo okumala ennaku 18 Oluvannyuma lwa 18 tugajjamu mu kyuma tukola processing nga eno yetusobozesa okumala erinamu omulamwa gwa kakoko n'eri eritalina oba mu Luganda lye tuyita essumba Amasumba ne tugateeka wabbali gali amalamu tugajjamu tukazza mu kyuma ne gamalamu ennaku 3 awo gaba kakoko kennyini keyulize ekisosonkole Nikavamu. Annyonnyola nti anayaluza odira amajago n'ogateeka mu treza plastika n'olyoka ogateeka mu kyuma ekimanyiddwa nga incubator ekikozesa amasannyalaze ng'eno gye bagakuumira okumalira ddala ebbanga lya nnaku 21 wabula bagalambako ennaku z'omwezi nga ze zibayamba okulaba ennaku entuufu ejiri ezimaze mu kyuma kino bwe mba ntusokola candling oluvannyuma lw'ennaku 18 nsobola ntunula butonzi ku nnaku z'omwezi ziri ku gye nemmanya di ejero lyendirabe onakulenda liteekamu era ddiro liteekwa okubeera kandoli munda mu kyuma mulimu faani ekuba empewo eyokya n'ebunya ekyuma kyonna nga muneera mulimu n'amazzi agakolera awamu n'ebbugumu okulaba ng'eggi lisobola okwatika akakoko akatone kavaamu era nga kejja kwokka mu kisosonkole ng'ekiseera kituuse enkoko tosobola kwalula nga terina humidite humidite yegiyamba okubotola sonkole kubaka koko akojukira nti kabaka kavamu nga kalwana ngero mu omwana bwazaliwa muntu nga naye alwa avamu lubuto lwa mama wenga akaba kana kako kano keke yuliza ekisosonkole ekyo kisonge kyuma tekiri mu humidity amala kisonge kiba kikakanyavu nnyo kavamu era kafiramu Akakoko akakalulwa kasobola okumalira ddala ennaku 3 nga tekalya ne katafa ne bw'oba okatwala lugendo okatuusa alabudde abalunzi okuba abeegendereza kuba eriyo abatunda enkoko za cox nga ze bayise ez'amagi ziyite layers oba broilers kubanga ziba zifaanaganira ddala Afuana kityo ne Mutebi Sulaiman be bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV